ayaniriza buli muntu ajja ewaka oba muntu anne bamupangisa oba ani buli yonna abadde amwaniriza kuffe ffenna abali wano jjajja ngagula kinakitereka bali wowookyadde ebabeera mwana baana bekizadde nabo balina jjajjabyabawangeyabibawadde nga jjajja waabwe era nga atatwalira omwami wange ffenna wano omwalina obujuzi bwabeera ku jjajja ono. Ekisookera ddala nneebaza Katonda ekiseera kyatuwaddemu jjajja. Jjajja tumwebaza ebiseera ebyo byonna. Twebaza Katonda ebiseera byatuwadde jjajja era n'ebyo ebiseera bye tusharinze naye mu bulamu bwe ng'abazzukulu. Abadde welcoming. Jjajja abadde generous buli ku muzzukulu, abadde tasosola, abadde welcoming ku baneighbor n'abayisi b'ekkubo bonna bonna. Ekyokubiri neebaza abadokita ababeereddewo jjajja, aba Roswell n'akasero, neneebaza taata Bugingo Pasta Bugingo, tumwebaza Kensuso okujjanjaba jjajja abaddewo mu kaseera konna. Jjajja waabwe obubi bannange taata n'agamba bannange muleeta ambulance mutwale jjajja bannange tutaase obulamu bwa jjajja. Mu kiseera kyonna bannange tujja kwebazanga Pasta Bugingo, twebaza Mama Nancy, Suzani Susan, we were telling you that Jed. We were to that. She was like a mother to us. When I told my doctor, we were telling but mommy. Baangu ababaddewo ne batalekerera jjajja, bannaye waliwo abaana abalekerera bamama baabwe ne bagamba mama tukooye omujjanjaba, bamami babaddewo ne bajjanjaba jjajja, bajjanjaba jjajja papa kukaseera kasembayo. Katonda wansetewo n'amutonda, nange sirina bigambo kujjako okwebaza Katonda. Kwebaza Katonda akakaseera katuwadde. Kwebaza abantu b'Embale, kwebaza abantu abatindisa engendo bannange, saba Katonda oyo abaleese abazzeeyo bannange mu bulungi bannange, saba abantu b'e Footi, tusaba kwebaza abantu b'e Footi ya Rabbi, kwebaza abantu b'e Kyebando baneiba babambule bannange, mwebale kujja kwolekera jjajja waffe. Tweyanzize nnyo tweyanzege, mwebale kutulaga mukwano tomukomanga okwo. Jjajja avuddewo naye bannaye musigale nga mutwagala, musigale nga mutulaga omukwano si ku lwa jjajja naye bannange, mugambe bannange jjajja wadde avuddewo banee musigale nga mutugatta, musigale nga mutwagala bannange. Neebaza mwenna neebaza bannaye abantu b'Embale, neebaza abantu b'Embale akensuso muzeyi Hashimu bannange neyanzaje kweyanzisa ffe abazzukulu. Abalandire bannange ebiseera bifunda okulaba nga tugatagatta obudde. Tuyimirire ffenna abaana amini abazzukulu bajjajja Nalongo. Abazzukulu mujje wano, timutya bantu, asembeera mumulabe nti okuyimira bantu noyogera kikyago. Sembe Abedi yaliwo, abazzukulu nalabye nti Abedi yagenda okukwata akazindalo ku lw'abazzukulu. Tusembereno abazzukulu, tokusaba ndabe ku Abedi. Gracias.
tuwa ramusiza nyo banyawo ne basebo nga twegeerera Mukama Katonda abalese abenga abazaayo bulungi fe abazukulu abajjajja naalungo era jjajja kyenyinza okumwogerako abadde atugatta ffenna abazukulu nga tatwawuddeemu era nga agula ekintu n'akikuterekera oba ogenzeewa ebbanga lyonaamalayo paka n'akola ki n'akikuwa era ffenna nga wootulaba teri mwana gw'abadde asosola era nga kyakuswalirwa nnyo erifo abaana abazzukulu abadde atugatta atuvudde ku maaso tusaba Mukama Katonda amuwe ekiwumulo eky'emirembe nammwe abazzeeyo bulungi gye muvudde Mukama yeebaze. Yes, yeebaze baba Uganda abasiraamu mwenna assalaamu aleikum tubeebaza mwenna abakiriza eggendo okujja kwekerako jjajja waffe sigenda mwolekera naye nga njagala asooka kakkaneko tumale n'okulaba sukaali gyakoma kati n'agamba obudde bujja kumpitako okugenda ku ssomero nemugamba naye omusana nga mungi omulako wano naalongo nakkiriza naawumula genda okuddamu okusanga naalonga ngamba bannange omanyi oba wakoze ngaani omanyi kicaki yange yavudde mutawa nesista gundi yafudde nesista gundi yafudde ye omanyi nti bwenavudde wansaga bannange olunaku lwe baabika naalongo ekyo ekintu kyekyasooka okukomawo mu bwongo bwange nempulira nga bambi mpulidde bubi nempulira nga nze nasibitegeera naye sijja kufuuka mwogezi wa lunaku Mukama yeebale ebbaleeta era nsaba abakulembera okuddayo mutambule bulungi. Tuyinza ne tweyanzeege bwatyo abadde akola ne maama. Maama abadde musawo era ng'ajjanjaba amaziga gaakaabya kabamanyi ebyawandiikibwa tutambula nabyo wagenda mu Yokaana 3:5. Maliyamu yategeeza Yesu ni muganda we n'akula okusa amaziga n'akaaba olufaaba sigenda mwolekera naye nga njagala asooka kakkaneko tumale n'okulaba sukaali gyakoma kati n'agamba obudde bujja kumpitako okugenda ku ssomero nemugamba naye omusana nga mungi omulako wano naalongo nakkiriza naawumula genda okuddamu okusanga naalonga ngamba bannange omanyi oba wakoze ngaani omanyi kicaki yange yavudde mutawa nesista gundi yafudde nesista gundi yafudde ye omanyi nti bwenavudde wansaga bannange olunaku lwe baabika naalonga ekyo ekintu kyekyasooka okukomawo mu bwongo bwange nempulira nga bambi mpulidde bubi nempulira nga nze nasibitegeera naye sijja kufuuka mwogezi wa lunaku Mukama yeebale ebbaleeta era nsaba abakulembera okuddayo mutambule bulungi. Tuyinza ne tweyanzeege bwatyo abadde akola ne maama. Maama abadde musawo era ng'ajjanjaba amaziga gaakaabya kabamanyi ebyawandiikibwa tutambula nabyo wagenda mu Yokaana 3:5. Maliyamu yategeeza Yesu ni muganda we n'akula okusa amaziga n'akaaba. Por favor.